Bassebo ne bannyabo tusanyuse nnyo okubeera nammwe akawungeezi kano ak'olwaleero nga bulijjo mukimanyi olwaleero lwakubiri mu ssaawa yaffe eno ey'okunyiikira okubeera abayigirizwa ba Mukama waffe. Twebaza Katonda atuwadde ekisa nate okulaba olunaku luno olwaleero, era tukkiriza Mwoyo Mutukuvu ali wamu naffe kutuyigiriza. Muli mutya eyo bannange, obulamu butambudde butya? Na kino kijja kuggwa COVID-19 ajja genda afuuka olugero. Ate tujja mukkiriza abeere COVID-20. Kiteekwa kuba kya mwoyo nnyo. Kuba puliya abagamba bane tugenda kubeera naye. Apana ekyo fire. Yokola agambe fire. Tetujja kuba na COVID nga bwe yajja era bw'atyo bw'ajja okgenda. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tubaagala nnyo, mwebale nnyo mwebalire ddala okunywerera ku mukutu guno okugubeerako, kubanga Mukama atuwadde ekisa ne tuyigirako ebintu bingi. Amannya gange nze Samuel Isirairi Ssentongo, ndina abasumba bano. Buli omu yeeyogereko. Tusooke ne Webbalati. Kale tandi. Nze Maaka Kasiri. Balamusiza nnyo bwe yali Mukama waffe. Maaka aba Maxensia. Aba Maliko. Oba Makko. Okay. Omusasala doti bwakusubwa. Nze Robert Mubiru. Kyogere mu Luganda. Lubato. Lwaki ono n'erinnya lyange? Lubato, Robert. Leka tukkirize gwe kuwasatu kirwakyo gulirwa lyoyagala. Dirwa. Lubato, Lubereto, Robert. Ate oi ndekanga bwendi kama tumwe bazola wakati aba ne batuma amanya ne bobo lisalzeeko lisigala libulike Samuel kegamba oliwuda unalitambulira Mukama favors bwe. Amen. Katufune sala tutandike olunaku luno olwaleero. Mukama ffe tukwebazizza nnyo nate atuwadde ekisa okujja mu discipleship class eno. Tukusaba nno Mukama Omwoyo Omutukuvu atulungamye, atuyigirize, atusomese. Ayongere tubikulira ebikulu ebyebuziba. Mukama nga wayogera tugende manga gonna, tuyigirize abantu nga tubalagira okukwata byonna bye watulagira, bwe tutyo bafuuka abayigirizwa abo. Mukama nga tuyiga ennonozo tuyambe okuzitegeerera n'ozitambuliramu. Bwetwe tubeere abayigirizwa abo abaddala. Ne leero twaniriza Omwoyo Mutukuvu okutulungamya, tuyambe ffe abasomesa ate eri ne bannaffe abayiga nabo balungamye. Twebazizza nnyo okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amen. Amiina. Nkyongera bwongezi okukkaatiriza. Essuula ziri emmeka? 5 ez'Amatayo. 3. Ennone ezo. 3 mu ssuula y'Amatayo, mu kitabo ky'Amatayo ey'okutaano, ey'omukaaga n'ey'omusanvu. Twagala nnyo buli muntu anyiikire okuzisoma n'okuzeekenneenya, kubanga awo Yesu yali tawa buwi biragiro, naye yali asimba ennono ezikola mu bwakabaka bwe. Naye ate era ku nnono eyo yagattako n'eno bwe yatugamba sigenda baleka kuba bamulekwa. Ngenda eri kitange era ngenda kumusaba abaweereza omubeezi omulala. Oyo bw'alijja anaabeeranga nammwe. Ensi tegenda kumutegeera kubanga talinayo, naye mmwe mulimutegeera kubanga anaabanga nammwe. Taayogerenga bikulu bwe yekka, naye by'anaawuliranga okuva eri Kitaffe by'anaayogeranga. Oyo ye Mwoyo Omutukuvu. Amen. Era ago ge maanyi agakolera mu bwakabaka obwa Katonda wa Yesu. N'olwekyo olunaku luno lwe twali wano twatunuulira lwe twasoma ekyawandiikibwa ekyo mu kitabo ky'Abeefeso essuula 1 olunyiriri olw'13. Nandisabye nno nga tetunnabawadde bano abataaliwo kubaddiramu tusooke tusome olunyiriri olwo. Tubalese ku boodi ab'oluzungu ono ajja baleetera ddala bulumu ajja beetikka lumu. Wakati nsaba tusome Abeefeso 1 olusorongo gwa 13. Lwogera lutya?
And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit, who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession, to the praise of his glory. Amen. Great. Ndete. We tuli Efeso essula emu onyeri wa 13 kutuuka ku 14 wasibiddawo. Agamba nti nammwe muye mwawulira ekigambo eky'amazima enjiri ey'obulokozi bwammwe mwoyo n'okukkiriza bumwakkiriza ne muteekebwako akabonero n'omwoyo omutukuvu eyasuubizibwa gwe musingo gw'obusika bwaffe okutuusa envuma ya Katonda lw'erinunulibwa ekitiibwa kye kitenderezebwe. Amina. Mu lunyiriro mwe twasinzira Musumba Robert. Kaakati abantu bano baweeko esampulo kwebyo bye tuva okwogera ate era obajjukize n'obajjukiza abataaliwo ebintu bye twayigako tofaayo gwe bireete mu luzungu eri abamanyi. Okay. Hello everyone, welcome to today's podcast. As usual, you know, every Tuesday we're here in our discipleship class, and we believe God has kept you well, and you are really in shape to hear and to learn together with us. Now, the last time when we were here, I'm recapping everything that we learned the other Tuesday. When we spoke about the seal, the Holy Ghost as a seal that we received. We learned so much about seals, first and foremost. In the natural, seals are there for identification, they are there for security, they are there for authenticity. Seals are imprints, they are indelible works that cannot be deleted. And we said in the same way that the Holy Spirit is also a seal. Today we are still learning about the same thing, but in a different way. And as Pastor Sentong has been saying, we are putting everything on the foundation that we laid initially when we said that the kingdom of heaven or the kingdom of God has principles, as we see them in the book of Matthew, chapter 5, chapter 6, and chapter 7. Those were principles upon which we are building this teaching. So you're very much welcome today as we learn even the more, because actually we've just read the scripture as we're reminding ourselves from the book of Ephesians chapter 1 verse 13, which says, in him we also included when we had the gospel of truth, the word of us, the word of truth, the gospel of our salvation. Having believed, we were marked in him with a seal, who's the Holy Ghost, a deposit guaranteeing our inheritance until the purchased possession, the redemption of his purchased possession. So you're very much welcome today again as we learn about the Holy Ghost as a seal. Mazima bwebayo mwogera luzungu nditategedde oyo tumulekedde mwoyo mutukuvu bwaba tategedde bino bigambo luzungu omwana lwakonye manyi waliwo afuwa oluzungu naawe n'owulira nga muli okyagadde kati basebo tebanyabo ebigambo bye tuliko nga tunuulira omwoyo mutukuvu nga omusingo nga omusingo era nga envumbo ekirungi luli twannyonnyolera ddala envumbo kyeki omusingo kyeki era kubaali ku pulogulaamu eyo mu kyokuyiga ekyo teri agamba nti teyategeera nvumbo kye bayita nvumbo kye bayita musingo era bw'obaayo nga tewategeera wanika omukono gwo ng'oweereza ekibuuzo kyo ku mukutu guno ky'otaategeera nebwewanikaawo tugulaba kati ogulaba wanika omukono kale tuba tulava wano ng'ogujjayo onzijukiza ononyumiza kale ononyumiza nga tuddayo kakati abalungi abaagalwa olwaleero twagala okutunula twalaba envumbo kyeki twalaba omusingo kyeki era ne tutegeerera ddala naye olwaleero twagala okutunuulira abasumba
omwoyo omutukuvu abeera atya envumbo era omusingo mu bulamu bw'omukkiriza. Kuba tulabye envumbo ziki ezikola bazisaako olwokakasa ekintu lwogera nga bwe twalaba byonna. Naye kati eno omwoyo omutukuvu Bayibuli emuyisa envumbo. Abeera atya envumbo mu bulamu bwange nze eyakkiriza Yesu. Leero sijja kulonda agira. Kigambo kyangu. Era mpozinga gugundi gwaddamu awo ono mwogera Luzungu. Njagala kujjukiza abantu nti prayer week etuuse. Itandika ku Monday. Ekyo nakyo kikulu. Ate ku Friday overnight. Naye overnight era mu nyumba yo. Ani omulala ajja kujja omufaliso gwe mu kisenge aguteeke mu ddiiro asabira muwa magezi ajja omufaliso musumba munetomanya asabire mu ddiiro overnight tumuweerera amagezi nti yajje naye omufaliso agulekeye adde mu ddiiro omufaliso agulekeye. Basebe ne bannyabo wiiki eyo yonna yakusaba nakusiiba. Banna omwoyo omutukuvu abeera atya envumbo? Omwoyo omutukuvu abeera atya envumbo? Ekisooka kya byonna kikulu nnyo okuba nga tuddayo we twakoma. Twannyonnyola ku bintu eby'enjawulo kye bitegeeza envumbo. Envumbo kye ki? Amanyi questions ziri bbiri. Envumbo kye ki? Envumbo ekola ki? Ebintu ebyo bibiri tugenda kuba nga tubikwataganya ku mwoyo omutukuvu. Kaba kabonero akateekebwa ku kintu oba biyinza okuba ebintu ne kateekebwa ku kintu kyonna ekisooka kya byonna okwawula ekintu ekyo ku birala byonna ebikifaanana ekintu ekyo ne tuwa ekyokulabirako eky'amazzi gawava water ne tugamba wava water eyinako siiru yayo. Siiru eyo yeyawula ku mazzi amalala gonna. Oli n'amalajja n'ateekawaawo obucupa n'agamba nti ono wava oyangwa n'ogamba nti oyo si wava kasita otunula ku nvumbo. Kati envumbo eyawula. Envumbo eno bwe tugizza mu kintu kino eky'omwoyo omutukuvu Yesu mu kitabo ky'Abalumi Pawulo agamba bw'ati, agamba nti oyo atalina mwoyo wa mwana atalina mwoyo wa Yesu si wuwe, amwegaana polide. Naye ate ekyewunyisa omwoyo omutukuvu ng'envumbo, kankoze ekigambo kino, he is an intelligent seal. Nvumbe y'amagezi. Kaziri envumbe ezisinga tezoogera. Neba loli ne bwajjo gikutula agikutula esirise niwaba agicupula agicupula esirise. Waliwo Oluganda yagenda mu ggulu n'ayagala okutulako mu ntebe emu gye yasanga awo. Entebe nemuga nvaamu tebe z'omu ggulu size tontuulamu si gwe olina okuntuulamu. Entebe emanya agituula ziri intelligent. Kitegeeza namu ate ziri intelligent. Kakati seal mwoyo mutukuvu tumwogerako nga seal, he is an intelligent seal. Amanyi babeerako ne batayina kubeerako. Sooka oleke oleese ekibuuzo, omwoyo mutukuvu baluwa babeerako ng'envumbo beebo abaanaazibwa bwe baalokoka ne bakkiriza baanaazibwa n'omusaayi gw'omwana wa Katonda omulamu Yesu Kristo. Mpulidde. Abo bajjamu abalokole afuuka envumbo. Envumbo eno ebaawulako ku balala bonna. Sooka oleke ekibuuzo buli lwonnyonnyola ng'ate nfunayo ekibuuzo ekirala. Twasoma olunyiriri eri lwali Mbaluumi olugamba nti oyo atalina mwoyo wa mwana 89 si wuwe. Kaakati mbuuza, bwendokoka buvunaanyizibwa bwani okumpa omwoyo? Kati olaba ecupa yawava si eyeetekako envumbo. Manufacturers bebateekako envumbo. Nnyonnyola kino. Kaakati bw'olokoka oli kakulokola yakuteekako yennyini envumbo.
buvunanyizibwa bwe kibuuzo ekirala kizze ate bwe mbanga nalokoka nga buvunanyizibwa bwe okunteekako envumbo lwaki aneegaana bwe mba sirina mwoyo mutukuvu kitegeeza yabatanyi sokoleke bw'okola ki bwe ndoko yavunanyizibwa okumpa omwoyo mutukuvu kitegeeza bwampa nfunye envumbo kaakati lwaki bwe mba simulina ng'ate ye yavunanyizibwa okumumpa lwaki aba aneegaana nti siri wuwe jjukira okulokoka it's a response gy'oyanukula eri enjiri ekubuuliddwa bayibuli egamba nti yajja eri ababe ne batamukola ki ne batamukkiriza ne batamusembeza nti naye bonna bamusembeza n'abawa obuyinza okubeera ki abaana okulokoka it's a response gyo okwanukula kwoyanukula eri enjiri kati bw'omala okulokoka n'alyoka kuteekako envumbo kikakata ku ye ekibuuzo kiikino eriyo abaalokoka nga tebalina mwoyo mutukuvu zabo sibamanyi nti gye bali kubanga mpulirayo abalokola ab'omwoyo kakati abalokola ab'omwoyo tukijjawa abalokola ab'omwoyo emirundi egisinga bye boogerako ng'ab'omwoyo be bano abakkiriza mu kukola kw'omwoyo boogera mu nnimi bantambulira mu byamagero abasunda obunnabbi naye munnange waliwo bali abalala abaalokoka naye ng'enkola eyo tebagirina balabika babayita abatali ba mwoyo naye munda mu bo olw'okuba baalokoka si lweyo mweri wadde nga tebakkiriza manifestation nga bamuziiza naye nga bamulina kitegeeza abo babe tojjukira twali twogerako mulimu ebintu ebirabikira mu bo munda muli omwoyo mutukuvu alina ebintu byasiiringa kubanga tosobola kusiiringa kintu babisiiringa bikalu luza mulimu ebimu ebikalu byebasiiringa ababo bakipuzi kuba oba okuuma kimu naye njagadde okunokolayo wano waliwo ebintu ebirabikira mu ono asiiringiddwa omwoyo mutukuvu Magalatiya 5:22 ebibala ekibala waliwo wano ebigambo agamba bw'ati naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala okusanyuka emirembe okugumiikiriza ekisa obulungi okukkiriza obuwombeefu okwegendereza ebintu ebyo bye bimu ku bibasiiringa manifestation yaziri muli nze nno munyongera bibuuzo ekitegeeza omuntu ayinza okugaana ebirabo eby'omwoyo okulabisibwa mu ye naye ng'ate abala ekibala eky'omwoyo kakati kuba omwoyo ali mu ye kati oyagala tujja siri kunja kubanga njagala nkuddemu bwentinzi Yesu agamba bw'ati mu ssuula 15:16 Yokaana agamba si mwe mwannonda nze nabalonda ne mbateekawo okubala ekibala ekikola ki ekibeerera naye waliwo ebibala bya mirundi ebiri waliwo ekibala ekijja out of the good works nga kiva mu bikolwa ebirungi newabaawo ekibala kye tuyita okugeza God is expecting us okubeera fruitful okuyita mu kubuulira enjiri walokoka omu naye notandika okubuulira enjiri abe wamwe bonna ne bakola ki ne balokoka awo bazza ekibala ekyo ekibala according as you are appointed obazza ekibala kakati bano bannaffe bano abatakkiririza mu kukola kwa mwoyo awo balemerera naye ng'omwoyo bamulina era abo babala ekibala oli kyayogeddeko obulungi babulina naye nga bw'otuuka mu kkanisa zaabwe bwaba balokoka 10 bali mu 10 tebeeyongerako baba balokoka mulimu abalwadde ba pulesa paka lwe baligenda mu era emizimu gibakuba ne bagamba kuba kasita nze ŋŋenda mu ggulu kakati ekitegeeza wadde gibakuba balina endwadde tebakkiririza mu kukola kuno naye
bali mukama waffe tabeesamula ayina siiro eri gye yabateekamu siiro awo ntegeddewo kati bwe mba ntegedde awo njagala twongere okunnyonnyola atulaba wali omwoyo omutukuvu bw'abeera siiro bw'abeera envumbo mu bulamu bwaffe lwaki omutwe gwe tegusobola kukyamako eno neeri gutunula nnyo gwe tunule envumbo tuyinza okuba tuwanvuya nnyo ebigambo ebyo mwogedde bijja kuyita byetaaga okuvuunula nga bikyali bibisi oba leero nange leero kambivuunule awulira nno okuvunula bayibuli eyogera ku butawa bya nnyiriri kubanga ayita mu lunyiriri senga ebigambo ebyo biyitaawo ojja kubanga tetugenze kati okimanyi nti byayise dda era mbadde nsaba tujja bivuunula oluvannyuma kubanga bibuze ate buvuunula oluvannyuma kiwabaawo ekigenda mu maaso kubanga omwoyo omutukuvu ono tulabye wayogedde emirimu ebiri envumbo gyekola ezo kwabadde kujjukira kwange naye nammwe mujjukira emirundi ebiri bibiri kyezijjukirako akuuma ate ekirala ayawulako he protects and sets apart egyo emirimu mibiri n'agamba nti kino kyange akyawudde kakati ffe ng'abaana ba Katonda abakkiriza Yesu nga tulina omwoyo mutukuvu ng'akola ng'envumbo atwawulako atya bwaga nti abo baayawulibwa kitegeeza ki era kankireetebwe ayawuliddwako yafaanana atya omuntu ayawuliddwako yafaanana atya Katonda ngambe nti mwe muli baleevi kale yogera sijja kyogera bwe omuntu ayawuliddwako yafaanana atya kubanga kirabika bwe tumala okulokoka ne tufuna envumbo eno etwawulako kiki kye kitegeeza kuba mujjukire tuli mu kaweefube okubeera abayigirizwa ba mukama waffe katwagala omuntu oli atulaba naffe ffennyini tuyige nti bwe tuba omwoyo omutukuvu ng'envumbo omulimu gwe kutwawulako kitegeeza tulina kuba tutya abaawuliddwako be bafaanana batya batambula bazibiridde batambula babumbye emikono bambala byeru kubanga bw'oyogera bw'otyo ekisooka okunzijira bali be bakyogera nti kwomanyira nti olimu ssiru ya mukama wabaawo gye bayita conviction y'ekibi okulumirizibwa senga waliwo ekintu kyonna ekijja nga kiwakanya obwakabaka bwa Katonda obuli mu ggwe waliwo awo ekintu ky'owulira munda mu ggwe okulumirizibwa okwo n'ogamba naye kino obadde oli bunnamwaya ne bakubira essimu n'ogamba ndi wano ku Jinja Road waliwo yakikola mu taxi yonna niyeseka olumala kukyatula bwoti nobanga ayeyambudde baali kukulokota wabadda Ntebe oba okitegere bamukubira naga ndi wano Mulago bane ndi wano mu ddwaliro e Mulago taxi yonna neseka kati bw'omala okukola ekyo munda eri gwaliko envumbo nga oyambuddwa n'owulira okulumirizibwa okwo era nyinza okulowooza omuntu nti abasinga obungi batabuka olw'ebibeera mu kkanisa ngeri gye tukululi twatwogera n'awulira nga ganti nze ebyekkanisa bivuddeko ng'agamba nti oba Mukama tonnyambe kiki nze nsabye biwedde bikino atambula n'agenda naye bw'amala okutuuka eri awulira bw'amala amazeeyo wiiki emu oba bbiri agenda okuwulira ng'obulamu bwe bulabika ng'ate sigamba nti busibira naye ng'awulira alina ekintu ekyamuliko envumbo eri ng'awulira nti alumiriza nti ng'awulira ng'aswala awulira nga mu kutambula kwaffe ogenda okulya nga oba kitekweveera oba munaabyogera mute mu luzungu nga weevedde munda muli olw'ekyo ky'owulira nti omutima gwe tegunywedde bwe gutadda mu nnyumba ya Mukama kitegeeze okulumirizibwa munda muffe ng'abaana ba Katonda ogwo mulimu gwa nvumbo tolina kukola bwoti omanyi gamba buli basumba tuli mulembe wempulidde abaana bawala n'abalenzi mu kanisa agamba
sikiwulira. Wali owuliddeko ekigambo ekyo? Waliwo kye bagenda sikiwulira. Sikiwulira. So ndabawo okubanga waliwo okwerabira n'obutategeerera ddala okuzibiikiriza eddoboozi eryo eriba lirumiriza. Kino kyentegeera abalungi abatulaba. Envumba eno nga y'Omwoyo Mutukuvu engeri gyekwawulako ojja kufunanga okulumirizibwa. Akati kandete onyiriri oluleese luli ludda Bakolinso ekyokubiri 7 olunyiriri wa 11 lugamba nti kubanga okunakuwola okwo Bakolinso meka 7:10 etandikidde ekyokubiri 2 Corinthians chapter 7 from verse 10 agandi kubanga okunakuwala eri Katonda kuleeta okwenenya okw'obulokozi okutejjusibwa naye okunakuwala okw'omu nsi kuleeta okufa. Oba nina kye ngamba wa omuntu eyayawulwako bw'afuna ekimukosa asobola okunakuwala naye okunakuwalako olw'okubanga alina envumba eno kumuleeta kumusiba mu bya bwa Katonda agamba yeeyongera bweyongezi kwewaayo gy'ali anakola naye nga munda muli agane Mukama otonyamba ani ananyamba wakati awo ng'ayingidde obulokozi bujja. Naye omuntu anakuwala ng'ali eri bbali ataliko nvumbo anoonya mugwa wakati mu bisobye gwakabugu naga nti binnemye mu nsibirane. Ekitegeeza bano abaliko envumbo bwe boonoona in case ayonoonye whether deliberately or mu butamanya nga tategedde ng'ayonoonye mu bugendera olw'okubanga aliko envumbo eno ejja kwongera omusongako emugambe nti eyo gy'olaze kati ogenda mu feeke. Kati oli omusajja yagamba nti naddukira wa emuga kati eyo gy'olaga ogenda kufuuka omulokole ow'ekicupuli naye you are missing now the standard. Si wene erina kyekola mu bulamu. You are tampering with the seal. Come back into your original. Kwati original omuyita otya? Original. Come back into your original. Komawo mu original wo. Komawo wano lino lyekkubo. Omwoyo Omutukuvu ono ng'envumbo bulijjo etuyamba okusigala ku original. Anti yagamba ono omununuzi waffe omulokozi waffe aleeta envumba eno ey'omusaayi gwa Yesu agamba mu Yokaana 14 mugimanyi 6 nti nze kkubo n'amazima n'obulamu kati buli lw'ova ku kkubo mu kkubo bw'ova mu kkubo lino wasibirwamu n'ova mu mazima ova mu bulamu ng'akataala kagira akali mu nga kaake kakaredi komawufa ero ddena amaziga bannange musumba mubiru. Yes. Bangi abagondera akataala ako oba akagomba ako olw'okuba akataala ako oba akagomba ako kava ka omuntu oyo amulise era yakakataala ako kisoka kya byonna he's a gentleman talina gwawaliriza. Omanyi kankuli ekimuli omanyi envumbo gye nasooka okulaba nasooka kulaba zino nvumbo ze bassa ku bimotoka by'amafuta. Olaba emmotoka by'amafuta ebyo bitwala amafuta bitanka eno ku mudumu eno gy'ofukumulira amafuta baggalawo bati ne basiba naye nga kawaya kanafu kagoba na ka aluminium nga kanafu nnyo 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 naye ng'ate kakuuma ekintu okusookera ddala okusigala ku oligino yaakyo ekyokuli okusigala nga tekitooleddwa kubanga omwoyo wa Mukama ono obadde oga nti ali gentleman. Olaba wali mu kitabo kya Lubereberye essula ey'omukaaga Bayibuli ega Katonda n'agamba ntai omwoyo wange taata wange olunzijukiza taawakanenga na muntu mwesenye kubanga omuntu ki ayinagana because man egamba nti omwoyo wange taawakanenga na muntu. Olino yabuuza ng'agudde mu kibi Mukama onvunaana ekibi wabadde luddawo
kitegeeza omwoyo mutukuvu ono tajja kupa kya luyingo oyingira era omwoyo mutukuvu ono yenjawulo ey'amaanyi ennyo ennene ennyo ku myoyo emirala. Emyoyo emirala giriko hasivu paka guwa jimye omukazi oli emizimu gwo gyagwako n'ali entamu zaali mmeka yonna naye ate kati omwoyo mutukuvu n'ekigambo takikulisa kyampaka akola atya mwana wange alina okusendasenda akwagaliza mwana wange ekigambo kye kikuza kiri naye kati oli gwewayogerako emizimu gyamugwako fe abaabeerako mu masabo nga tetunnalukuka ssebo ng'ebintu byampaka ofukamira matiti abasinza mukama obasanga eno mu kanisa abasinza katonda basabawujja osaanidde mukama naye musabo bagamwanike emikono ng'osinza lubaale n'embooko zivuga kubanga mubeera ku matiti omwoyo ono kubanga nziramu ekigambo kiri bayibuli emwogerako ng'egamba nti kubanga temwe temwabwewa mwoyo wa buddu kutya nate tatiisa tawaliriza mpaka kyakola akutuusa ku level y'okukwagazisa ekintu kyayagala okole ng'akulumiriza kati abantu abasinga olw'okuba tumulaba mu ngeri eyo we take him for granted. Ate era bw'ogenda okutunula Yesu yajjayo omuggo okuyita abamugoberera yakolanga ati mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowera ate oli omulala yasooka namukulira ebyamagero ne bimutabula omutwe yayita kuwasanga byennyanja nga byakuwasa wamala obimukubaawo kapito nga mungi n'agamba ono kapito saagala kaŋŋende n'ono yalekawo kapito n'agenda n'ono yali mugezi abange twogera ku mwoyo omutukuvu bwakola mu bulamu bwaffe ng'envumbo fe abaliko siiruye era wano we tutuuse tulaba omwoyo omutukuvu kubanga tugambye nti akola ki akuuma ekirala akola ki alumiriza twakiyisa ekyekyo conviction kwegamba akukuuma naye ayagala osigale ku oligino ng'oli mulokole ataliiko bbala wadde olufunyiro akikola atya okusookera ddala alumiriza in a gentle voice n'akukuma naga nti nkubuulire Maxensia nkubuulire ekyo ky'okoze si kikyo eyo togenda mu ddoboozi eryangu oyo muleke era njagala nkubuulire omwoyo ono omutukuvu nga kuumira ku originolo yo kubanga yiye envumbo oleme okucupulwa kubanga sitaani ayagala akucupule obeere omulokole ow'ekicupulo akyajja okukola ajja kikola mu ddoboozi erikakkamu kituufu oba otumulunguddewo bulungi olaba otya fegamba ekigambo kyoyogerako kwe kubeera nti omuntu yeemanye nti aliko envumbo kyekyo era asobole okutegeera munda mu bulamu bwe nti kino kinjawula oba wagambye nti ayawula ekyokubiri akola te akuuma kubanga okukuuma kuno kwonna kukuuma kyamunda kiyasiba ab'amafuta babagaleeta bateekako envumbo eyo amafuta agali munda paka lwe kinaatuuka erinnyini ky'omutuufu nga kikyali nga bwe kirina okubeera simanyi olaba envumbo kyetukola etukuuma paka ku lunaku luli ate oleesa ekyawani njitugamba lutya si yali twanjula si yo Befeso 4 olunyiri olwasatu nsoma natuvaako Abefeso ssuula 4 olunyiriri olw'amakumi 3 lwogera bweru do not grieve the Holy Spirit of God with whom you were sealed for the day of redemption. Owulira ano wanayongerako byolina obutakola okwekuumira mu kkubo agamba get rid of all bitterness rage and anger and brawling and slander
along with every form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, as in Christ God forgave you. Naye Musumba, utandise oluzungu. Tulese ekibiina ky'oluzungu. Oba tunatandikirawa? Omukulu oyo. Oba ne tukomawa? Wangunye bwe tutandikira. Twogera ku Mwoyo Omutukuvu ono nga ekitulaga nti tuliko siiru. Atwawulako, atusetinga apart. Omuntu engeri gye yeewuliramu n'agamba nti nze. Era n'engeri gy'akola Omwoyo Omutukuvu gy'akuyamba okutegeera ky'oliko siiru, toli wa luuyi luli, oli walu. Katugambe nti akuuma, ate ekirala akuuma, protectinga, ate era ayawulako. Amen. Our brothers who don't understand Luganda, we've actually taken a lot of time talking in our local language, but we were saying a lot of stuff concerning the Holy Spirit as a seal. We are again reflecting on the things that we spoke in the other program, and we are deducting, rather we are reflecting on them as we talk about him as the seal. We said, or rather we've been saying, that the Holy Spirit as a seal, first and foremost, he identifies you, sets you apart, and gives you security. How does he do that? In us who receive the Holy Ghost, always when the Spirit of God is in you, he's a speaking spirit. He's the Lord who speaks. He communicates God's heart. He will always lead you into the truth. That is God's word. If in case you're veering off the road, he will always bring you back, because as Pastor Mark was saying that Jesus said that I am the way, the truth, and life. It means if Jesus is the way, then he's the way. We ought to walk that way. Now, if you're veering off from this way, the Holy Ghost will always bring you back. He convicts you gently. We were saying that the Holy Spirit is a gentleman. One day the Lord was saying in the book of Genesis chapter 6, he said that the Spirit of the Lord will no longer contend with man. So from that time on, he's just playing gentleman. He doesn't coerce you to do anything. But what he does, he induces a desire for you to do a good thing. And then finally points out that you should do this and do this and do this, but not coercively, because he is a gentleman. And we are saying also that because he's a seal, according to the book of Ephesians chapter 4 verse 30, the Bible said, neither grieve the Holy Ghost, with whom you are sealed for the day of redemption. This is very important. On the day of redemption, talking about the rapture, when Christ comes back, he's only taking those who are sealed with the Holy Spirit. And it means those who walked well with the Lord, and they avoided certain things that the Spirit of the Lord puts out here. And he says, points out here, and verse 30 it says, and do not grieve the Holy Spirit, by whom you were sealed by the day of redemption. So avoid bitterness, avoid wrath, avoid clamor, evil speaking, and all kind of malice. In doing that, you're keeping your relationship with the Holy Spirit intact, because he's a person. He can be grieved, he can be, he can get angry, but there is something that you can do just to build up that relationship with him. Amen. Amen. Webale nnyo. Kambere nga Trump. Naye kanneekubira engalo. Nawe kano twagala okumaliriza ekyokuyiga kyaffe ekyaleero. Naye nze kino nkiyize nnyo. Omwoyo Omutukuvu ono, envumbo yaffe eva eri Katonda. Newankubadde ebintu tabikoza kifuba. Naye kyentegedde buli lwayogera naawe okuyita mu kkulumiriza mu ddoboozi eryo eriri gento erikakkamu n'ogaana oddiwuliriza, kino ky'oba okola. Mu Luzungu mukiyita you are tampering with a seal. Otandise ogiba embulamu. Otandise ogiba embula. Waliwo yagamba nti Yesu we yagambira wali n'agamba nti endiga zange
nti oyo yazimpa n'aziteeka mu mikono gyange tewali n'omu asobola zikwakula mu mikono gwange na omusajja n'agamba naye zo sebo mu magezi gaazo zisobola okubuuka mu mukono gwe zisobola era ebuuseeyo tekutudde envumbo egikutudde kakati ere buli akutula envumbo aganya ebicupuli ne biyingira wano nyekyeve lugamba temunyiikaazanga kati envumbo eno osobola otyo gikutula kati otandika oginyiikaaza mpola abiristize wansi awo eziddako olwasatu mu olumu n'olwasatu mu ebbiri Ebefeso zireeta ebintu ebyo n'olwekyo eriyo bannaffe abamu be nawulira nga bagamba we twakkiriza Yesu Kristo emyoyo gyaffe gyanaazibwa kituufu ekyo era bwe gyamala okunaazibwa ne gisabikibwa mu Kristo Yesu nakyo nkikkiriza kituufu ne gisabikibwa nti era olw'okubanga gyamala okusabikibwa kati tekyali kintu kyonna kisobola okulumba emyoyo giri intact era ebibi bino byonna ebirala n'ebikolebwa byonna ebirala mmeeme yebikola busigwa bwobikoze mubiri gwe gubikola era tebibaako nakye bikosa mwoyo gwo sigwa bwobikoze sigwa bwobikoze gwe kewalokoka nokkiriza Yesu wanaazibwa mwoyo gwo gwanaazibwa ne gusabikibwa kati eno oba otambudde otya oba okoze otya gw'omwoyo muki musabike nayinza okusinzira ku lunyiri luno ndaba alabula abange bano Abefeso yali tayogerako tagamba balokole baali balokole era bagamba atya tumalirewa olunyiri luno olwasatu mu olumu nze lwenjagala lwogedde lutya lugamba ye naalulaba asatu n'olulala lumu lugamba get rid of all bitterness mwejjeeko obukaawu bwonna rage obusungu and anger ndozera bwe busungu obwo lawling oba kyekyo ekyo ni lwasatu mu lumu ojja kusoma mu Luganda and slander along with every form of malice soma mu Luganda onyiro lwasatu mu lumu okukaawa kwonna n'obusungu n'obukambwe n'okukaayana n'okuvuma bibavengeko awamu n'ettima lyonna owulira agamba baluwa si bano abalokolebwa emyoyo negisabikibwa naye mwana agenda atulaga agamba naye mwegendereze bino mubyegendereze kubanga bwe tunaakola tutyo tuli ku nvumbo ate kwegamba omanyi mulimu ebintu ebimu oba bakiyita kifuula nneeyo kuba mugezi namugamba nti zonna yazinkwasa mu mukono era tewali n'omu azinzijjako oli n'agamba nti n'omwoyo gwasabikibwa egamba awulira nga amazeemu eggobe mu kibya n'agamba nti ate wano kati kiki ne bwenkola effujjo lyange lyonna tewali naye ono alabula bano ye abaffe gamba ate tunagenda ekinaabira kira kubanga nze ne mukubikkulira ndaba nga alabula n'ekkanisa kanisa tezaali z'abakulu bagondi balokole azirabula n'azigamba bwe mutagira kino zigala makanisa omusanvu tumalirize baneesowa basaba ne bannyabo n'olwekyo omwoyo omutukuvu ono ng'envumbo muwulire buli ekiriko envumbo bagikwata n'obwegendereza kituufu omwoyo omutukuvu ono kyova olaba olunyiri lugamba nti ebyo byonna birisonyibwa naye oyavoola wali ofunye ak'emitwalo 5 n'okasikamu waliwo olugundi olwa siriva ekyo kiba kifuuse kicupuli tebasobola okakuzirira bakakuzirira nga bajjeemu ako kubanga envumbo watampalinze nayo ebigambo bino nabisigala nti sebo nyandaba osobola okutampalinga n'envumbo n'osigala ng'oyatula Yesu yeebazibwe Mukama waffe yeebazibwe nga n'emizimu ogiboggolera naye nga envumbo eri wagisikamu tokyali ku originalo kitalo wafuuka omufere n'olwekyo bassebo ne bannyabo omwoyo omutukuvu ono yatukola ki yatwawula era yatukuuma kakati abalungi abaga
tetujja kusatirira nsonga tujja kutandikira atani atugoba kuba twogedde ku side ey'okwawulibwa naye waliwo ey'okuuma ate bikyali bingi nnyo kakati gwe weeyongere kubeera naffe mu discipleship class ebigambo bino bitegeere obwakabaka bwa Katonda nga bwe wayingiramu bwe buli weebale nnyo weebalire ddala wiiki eno tuli mu kusiiba tuli mu kusaba si bya buwaze naye nga bwe tugambye olina envumba eno yeegamba ki akuluŋŋamya kukola ki akuluŋŋamya osabe nga olitaddemu n'okusiiba oba kusiiba kwokka kubanga twayitibwa mu Kristo Yesu tuli baddembe beera n'eddembe Mukama akuwe nnyo nnyini ddala omukisa weeyongere okubeera ku mukutu guno weeyongere okuyimirira naffe owaayo ow'ekimu eky'ekkumi ng'okola byonna n'okusabira obuweereza buno ongera ogenda mu maaso n'okusaba Mukama ekisa ekyakituddize ate lwe tunadda mu kubeerawo kweffenna awamu nga tukuŋŋaana neesunga olunaku Kristo Ntamale mutumidde nnyo ne Mwami Tamale muganda mutumidde nnyo ne Joy naye mutumidde batumidde Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa Musumba kasi tuwe Isaala ne bwe baya kitundu kya ddakiika Mukama tukwebaza olw'ekisa kyennyini ky'otuwadde okumanya ebigambo bino tuwulidde ebigambo bingi ebikwatagana ku Mwoyo Omutukuvu naddala okusinga ekigambo kino eky'envumbo etuyise siiru Mukama tukizudde nti obulamu bwaffe bwasibibwa Mukama yatwagala n'atufuula baana n'atufuula basika era olw'ekyo yatuteekako envumbo envumbo eno ng'etegeeza kinene eri obulamu bwaffe era okuyita mu nvumbo eno yatuteekako twayawulibwa ne tufuuka eggwanga eddonde abaana ab'envuma ekika ekitukuvu kyensaba Kitange Omusumba omulungi nti buli musajja na buli mukazi yenna awulira ekigambo kino asobole okumanya n'okwezuula Omwoyo Omutukuvu nkusaba oyongere okumumanyisa ayongere okwezuula ayongere okukkakkana ayongere okubeera ng'obulamu bwe abusimba mu kkubo era mu mazima nga Kristo bwe yayogera mu kigambo kye nti nze kkubo n'amazima n'obulamu Mukama tukwebaza kubanga tulina bingi kabaka abakabaka ate nkwebaza n'olw'abasajja bano Mukama wange Yesu obawadde amagezi okukwekola ebyama eby'ebizibu byetwetaaga mu bwakabaka bwa Katonda Mukama tusaba nti buli muntu yenna Mukama wange Yesu awulidde ebigambo bino n'amala abyekuuma obulokozi bunywera jjali bugenda munyumira tweyanzizza olw'ekisa ky'otuwadde nsabye n'okusiima n'okwebaza mu Kristo Yesu tusabidde amiina Amin. Mwebale nnyo, mwebalire ddala Mukama akuwa omukisa. Amiina.